Alright, ETV Uganda, Howard XP representing. Thank you so much for watching. Yonaje musinzira okutulaba amwebale nnyo. Olunaku lwa leero negatiddwako abasajja abaamaanyi ba media personalities, ba namawulire, bagawandiise, bakoze buli kimu. Nenga balina ensonga yaabwe gye baagala okuttaanya. Nsaba mutugoberere, muberenga mutweyungako yonaje musinzira okutulaba. Ku kamera ndi ne Morris Fresh Eyes. Tugenda kubanga tutandikira n'omukulu wano agenda kubanga atweyanjulira atubulire n'ekiriwo. Okay. Kali naye mbabuuzizzaako nnyo abali ku TV kubate nga mutufollowinga mpola atana kusubscribinga channel eno geza kwate ogisubscribinga. Nze Seguya Gerard Rubega ababamanyinga kakalam the answer ndi munnamawulire agasoma agasoma ladha ate agasaka ndi editor ndi producer ate ndi presenter tuddeko wano ku bali naye katengere mukolo kakalamu de answer jayogedde ebyo naffe tunayogera ki anyway assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu amanya wampita Shadik Smith Matega era nga abasinga bamanyinga King Smith munnamawulire nakinku munnamawulire agasoma nenga tegeera nenga kukukamu ate era nga practicinga tutandise active journalism omukulu ali wano taata amanya ze Divosh Matovu ndi munnamawulire omutendeke nsavinga mwaka gwa 10 mu mawulire ekyo nkiddamu gwayoga so kati mbaniriza ku Exceptional TV bagiyite ETV Uganda. Alright, omukulu ali erudda wano taata mbalamusiza ko mwenna abatulaba amanya ze Dan Mkisa era ndi munnamawulire. Alright, wote wetu tugenda kubanga tutambula tulina abakulu bano tugenda kubanga tuwayawayamo batusokere wani atunyonyole ensonga entuufu. Chairman kakalamu. Chairman naye. Okay, tugenda tandika n'omukulu wano Dani. Omukulu Dani, soko onyonyole gwange ekiriwo. Ensonga enkulu ekireese olunaku olwaleero tuli bannamawulire abakola entertainment. Tuzze nga twagala otuusa eddoboozi lyaffe eri bannayuganda ne be kikwatako mu gavumenti okukitegeera nti ffe abakola mawulire ga entertainment tuli ba mugaso nnyo era tulina ettaffaali tetugatta ku ggwanga Uganda. Baje batuyita abantu abakola ebintu eby'okusaaga naye ati nga tukola ebintu bya mugaso nnyo eri eggwanga lino Uganda. Tulina abantu bangi betukyusizza obulamu bwabwe kabeere abaana ab'abayimbi kabeere abayimbi buli omu tukyusizza embeera ey'obulamu bwe naye ate nga ffe nga ababikola tulekeddwa emabega ng'embeera yaffe egaanye okukyukamu. Zensonga esinza tuleeta olunaku olwaleero n'ensonga ey'okubiri nga twagala osisinkana omuyimbi Sevo abasinga gwe bamanyinga President Yoweri Kaguta Museveni nga twala tumusisinkane naye tubeeko emboozi tuyinza okwogerako ensonga bbiri ssatu. Sevo mwagala muyambako okutumbula alubamu yeene empya oba ekigendererwa ekirala ekikusike kwegamba ennyimba ze zikoze bulungi okusinziira kubanga musajja w'amaanyi mu ggwanga Uganda gamba ne batakoze eki nibamanya mbu yayimbye byepushi nga byokka kibakikwatako naye okukola ki okukiwuliriza naye abantu balina ebibuzo byebabuuza omukulu yatandika ddi okuyimba ekirooza yakijja ku ki yalaba pressure nga weeri nga alaba omanyiye muntu mukulu yalaba mbu pressure erwisisaawe nanyoka ayingira omuziki kiki ekyamuvirako okuyimba bazadde be ani awanyika ennyimba ze kugamba tulina ebibuuzo bingi eri bannayuganda n'abantu abali ebula batulaba bye baagala okugibwamu nga bagala olaba omwami oyo lwaki ayimidde emyaka 10 tateekayo kivulu n'ensonga endala oli mukulembeze w'eggwanga n'okyusa obulamu bwaffe ng'abamawulire abakola entertainment. So omulamu omukulu kusinkana President Museveni mumubuuze ku musical career ye n'ebigwa mu kkuwa eryo n'okyusa obulamu bwaffe abakola entertainment y'ensonga enkulu tujja kwekwekerera nga tuba guno omukutu guno eno naffe tuli bannayuganda obulamu obwaffe gavumenti egezezzaako okukyusa obulamu bw'abantu tegezezzaako n'ekoledde ddala kubanga otunulira President Museveni mu gavumenti yeeno akyusizza obulamu bw'abantu bangi kabeere ababooda kabeere abatembeyi kabeere abataxi naffe abamawulire ate ffe abakola n'oba ng'otudde mu sitting room yo n'olaba ebintu bye tukola ffe tulekeddwa emabega tulekeddwa emabega tutya waliwo abantu ab'olubatu abadde basisinkana omukulembeze w'eggwanga ku lwaffe nga beerimbika nti batiikiriramu mubeeramu abeerimbika ne mbeeramu n'abatuufu naye ate abeerimbika nabo babadde bangi nnyo n'abatuufu ate nga bo bekusanga bo nga beerabira nti waliyo omwana akola omulimu gunyeeno foot soldier
asaka mawulire naga kutusa ako ngati taloozeddwa ako oba tufunye omukisa guneeno ngatwetaaga omukulembeze w'eggwanga ne government officials bawulize eddoboozi lyaffe bamanye ekikyamazima tebamanyi kitukola naye senga tumunyonyola story egyalaba ku TV kati ngesaanye fe akola entertainment okola obuddu obw'ekiro otambula kiro ebiruba bya saawa nnya muvayo saawa mwenya mwenga mwebase ogamba ogunabira ku TV naye totulanka ono weebuuza story ejyetya ng'otukira okola ki okugiraba waliwo n'osanga abantu balwanidde mabaala ne bonna amasimu g'abantu ne bonna kamera zaffe abantu bangi bafiridde mabaala gwanye se kitenye tebibeera bulungi nnyo kugamba embeera nnyingi ebibeera mu budde obw'ekiro gwe byolaba ng'otudde mu nnyumba yo ne famire yo n'osanyuka naye ate nga ffe ababikola embeera yaffe si nnungi naye ate nga naffe twewaayo okuweereza eggwanga Uganda kubanga tuli bannayuganda omulimu twagusoma tukutege ate tugenda gamba tugenda guvaamu ne tukola emirimu emirala ate tunaguvaamu tugerekere bandi tuyanziza omukulu ali wano taata mbaniriza nyongera obubaniriza omulundi ogwokubiri ensonga etuleese wano nga Dani bw'atangazizaamu nti mainire twagala okumitinga omuyimbi w'eggwanga Nakinku nambeemu serebu waffe muyimbi Sevo n'okumitinga omukulu omulala gwayita president w'eggwanga Fountain of Honor president Museveni tumutangaze mu nsonga zaffe z'abannamawulire bannamawulire tulina ebintu bingi bye tuyitamu mu field gye tukoleramu ne gye tutambulira n'obuzi bungi tuyita mu bungi eyo isu yo in fact we tumitinga yesooka okujja ku lwaliriro ng'omuyimbi kati ye ng'omuyimbi twagala ffe nga tinga bw'otuuziza wano nti wadde owa ETV otuuziza wano oyogerako ne president Museveni kati oli otyanga okola wano n'one ne president Museveni ng'olina kiba kisufu n'omubuuza kalya ye etambula etya president Museveni wewandiisa mu uma ng'omuyimbi kyajja kitya ani yakuleetera okuyingira okuyimba ekigundi esika y'okuyimba bwanga bw'oba n'ogamba toli muyimbi n'abantu abakufollowinga mu entertainment nga Sevo baagala kumanya era lwaki yavudde mu kuyimba ebyo okuva weyatandika okuyimba 2010 tewali munamawulire yali amukozeko wano n'owanu ng'akola entertainment twogerera ku side yaba entertainment tewali yali amukozeko entertainment story president Museveni yabadde mu trek n'atambula n'abayimbi n'akola ki ne bamukavalinga side eya mainstream ye nga Sevo jika ne Sevo naye abadde mu ki mu trek babadde twin one ne Sevo yabadde mu trek ani yamukavalinze okay ekyo kitwagala kitwagala okumanya era nekira to nyonzera bwenje ku mukutu gona nyongera okowola manager ino muyimbi by the way aina manager bala mu Barugahara mwami bala mu Barugahara imanija w'omuyimbi Sevo era okubanga lyonna Barugahara yayogerera Sevo yenga manager w'omuyimbi yamwogere naye kati twagala tumitinga omuyimbi mwennyini atutangazeemu entertainment agisanza atya n'ensika y'okuyimba agisanza atya ebbanga lyamaze nga yimba myaka 10 ate n'ekirala bapresenters ab'enjawulo baze bayibba ku b'enyimba za Sevo yeye omuntu atasiima bayimbi bapresenta bakuba music we ye yaani so Mr. President twagala ku meeting ensonga nyingi zetulina okwanja twogeremu ko tukubulire ebizibu naffe nga bannamawulire tulina ebizibu byaffe olina obulamu bw'oyitamu nga gwe wadde wa ETV nange n'obulamu bwe mpitamu nga nze divorce n'ali ku kamera ayina obulamu bw'ayitamu oyita mu kunyigirizibwa kungi security tugenda mu kulonda tulina kye bayita accreditation nti accreditation aba entertainment gisabira wa nti Bobi Wine ayagala kwesimbawo Bobi Wine muyimbi Kyagulanyi ayagala kwesimbawo ate era ne sayini endala muyimbi Chameleon ayagala bwa Lodi Meya tino omukavalinga ng'omuyimbi kuba industry ye mulese entertainment nti ffe abakoze stories ezo fa balese aba bayimbi bemuli abagala okwesimbawo nti ne mayinja abagala okujagala okwesimba naye waliwo omwana ino kavalinga yo ne electoral commission baleme ku akwetinga bano abaana bakola mainstream ne balekerera ffe bakola entertainment yensonga gye tuliwo kati security yo gwe nga gwe ogenda kavalinga bakuwadde accreditation naye obukumi bwe buli butya nga gwe omwana akablogga okozesa simu yo security eyimiridde etya banategeera banakwawula batya ku muntu wa bulijjo okitegeera oyina blog yo naye olwokuba temanyi abantu abalonda nibagimanyi naye nti olwokuba ojja kutambula ne idomu takubuuze nti yenze divorce oba nze superstar okitegeera
umuntu akubuze rest plus bibiki nakubuza nti oli mulasta oshege na yenga abantu bakosa blog yo nakwango okufuna information esingawo eyo security twagala nti Mr. President batu ku meetings yetu meetinga ne sevo yetwagala to I mean tuitaita muntu meetinga abantu babiri omulundi gumu sevo omuyimbi ne Mr. President yore kakuta mu 7 omukulembeza ndo bona adena fit kati cha wandikibwa wa nti omunawulira oyino kubanga oli mwavu oli bulungi wadde Serina mu era kyogola ba oli bulungi kyogola ba ndi wano ndi mukola ye nsonga lwaki twagala ku meetinga Mr. President ebanga tukoze amawulire nze nga mengina myaka 10 atujemu oshegera siku tujja muntu batulagira naye omukulembeze we gwanga nafe nafe tulabenga abatumbudde entertainment ya Uganda nti yengoma ya trendinga bwe tukola ku story ku yengoma esi one Mr. President ya yimbi oluyimba se nsonga ina yajitunule muko all right tuchali ku ETV Uganda ntambula wano nabakulu mpola mpolo mukulu kakalamu so kwansomere ekintu kino kiri kitya kino kyolaba kino kisomenga abakulu kiri wano kigamba naye mu 7 nga omuyimbi mumutuletera di netumumanyako ebimukwatako iyo naye pressure jetuberako jetukolera ku ma radio gafe ne ku ma tv abamu kuba presenter fa abamu banji batusisinkana ne batugamba ebibuzo ngebyo sigena kudamu bintu bya banange bibogedde nenge ekikulu mu byonna nti pressure ne tusikiriza okwagala okutegeera ekituufu kye kiri ku muyimbi sevo twagala funa ko biography ye ebimukwatako ng'omuyimbi birire bakumenyeddeko watandika di competition ogirabo oti anigo okute ku mukono bana banji bajja ku radio zaffe zetukolera ne bajja ku ma tv nga baagala okola ko collab n'omuyimbi sevo nga yakwateko ku bantu ku mukono statistics zitulaga nti President Museveni omu ku muntu asinga following ku social media ne waba tawadde mwana oyo ffe gwetulowooza nti sula ajze ku radio bakedde ku tv nga yagala okumuwa obuyambi okutuuka ku President Museveni naye naakola oluyimba mu studio n'amukwatako ku mukono n'alupostinga ku twitter ye egiriko following naga nti nina oluyimba ne wadde baluyita ku epati arabu wadde platform of course nange omwana aba neesize nga alina kyayagala muyambi aba akifunye ne bwatamuwa kolabo n'agamba bamufollowing amufollowing omwana ono kiba kiwedde okitegeera so abaana bangi abajjanga batu baagala okumanya ffe gye tuli naye alada baagala batuuseeyo omuyimbi sevo oba oliawo bakkiriza nti oba oliawo muyimbi ayainspiringa ate balina kyasobola bakwatako oba oliawo ko tavangayo okugamba nti si muyimbi naye wanaavaayo n'agamba nti banenze be muntaddemu sibitegeera tujja kukkiriza naye ate bano betubadde tujja kukikozesa ekigambo okufuulinga betufuulinga okuva mu mwaka gwa 2010 gwe tukugambye nti azaayimba n'adharabu na bulabula bajja ttandika tubuuza lwaki ajijeyo nga batubuuza kati ti competition yagiraba atya lonchi yaddi akute kwani abagala kolabo bagenda mujjawa kati solution iyo keri wo ya kumusisinkana ademo bino waba ajijeyo kadi atubuli lwaki ajijayo ye mukuyimba akute kwani na iyo muyimba atubuli ne byafunye mu aha mu music ne wanasima kino che tuchile tambulesi sevonga yego tunonya ne tumusisinkana nga oba manager ya mututusizako bwanasima na ganti baseruganda mbadde nsimye wali eri ebbali ndetene muganda yegwe ntambula naye atanvaako ye President Museveni kijja kubeera oke neffe ekikulu mu byonna ffe ng'abasekeratemi tunoonya sevo ng'omuyimbi naye waba asiimye olwo tujja kuleetamu ebizibu ffe bye tusanga nga tumaze okugamba nti twagala story tugifunye tumaze okukwataganaku eno neno nekino ensonga eno neno neno naye waanaamaliza laga nti bannange kati mugenda mutya mugenze mutya nti atugenze bwetu kine bwetu kati mwagala n'omunoolya ajja ababuuzeeko pulezidenti nga tuli mu kibinja twagaze bbaasi fena tujjudde bimaze okukola stole zaffe mutufula buli omu ali contented radio show oba tv show naye naalabya ddala nga agenda funa following nga tutuula ebbali kati nga tuddamu biri bye bakugambye security nga tuddamu ebyo byonna yena tubimugamba akoleko nga wasisinkanye abalala kati kino kigenda kwewuunyisa nti pulezidenti bagambye nti tazasisinkana abantu mu categories ez'enjawulo bagambye abasuubuzi ababooda bamalaaya simanyi babalasta bulabulabula kati tukole example y'abasuubuzi abasuubuzi bwe yabasisinkananga abasuubuzi tekyabajjaako kubeera nti basigala basuubuzi
kati kino kigenda genda kubano abafu abalowooza ntugera abamu mawuli asika nati omukulembeze wegwanga my friend story ebeera story president Museveni wakera kumatena batugamba yimbira bukadebya bitano wakera kumatena bamusasulira nayanga nti ogenda yimbira ku Eden Service Park wali omwa promoter nakutsigwa obusente bwe nabumu wajabu yimbe Museveni agano kuyimba kusheyo omwana wa police najja nakubesimu naga nti abantu balwanide wali ne tubade tuvude ne tubade wavude yo jo nge yo story ina kurani nga kubira tujajikuba era na wajajikuba disevo yaganyo yimbira wa kuedden kati yogama ti story bila story twa chiza chuka ko okay yeah all right omukuru Shadik yo wanjisevo kakati ente kateka ziyimiride zitya ezo kusinkana president mwagala musi sinkana d ente kateka twagala kusinkana omukulembeze gwanga as soon as possible tekiri kodio baddi nekana akasera gwene na traba ne bagamba ntikati nave nalgamu kati mujje era wano wetukoma interview koma ne tugenda singa bagamba nti wali ali akasimu twali na tugamba ina akasimu na abana bangabo mubalete abasaka ge entertainment interview wano wekoma ne tugenda nawe tukutika which means tuli even more than ready okumumitinga okay kubanga ibyo neno etweta again songa zafe zitweta gatu nulemu. Neuzi tweta ga ademu. Already video on paper. Tubiina bulungi nyo. Onteke de bulungi nyo. So njagala kumanyako. Kuchino banchi ite chisinde. Like. Muchitegese mutia. Mugenda sisi. Mwagala musisinkana abantu bameka. Era what is the arrangement. Kuba mwaba chikiride bannamawulire abalala abasaka entertainment. So mugenda genda ne bannamawulire abalala bonna oba mugenda kweronda mu committee yebegende sinkane president. Sevo kuba ona mukulu agambye nti mwagala soka kusisinkana Sevo. Okusingira ddala twagala kusoka kusinkana Sevo okubanga ye muyimbi agwa mu docket yaffe gye tukola ki ebyamasanyu oba ebyamawulire gyegethege tukola ge twasalawo okukola mategedde bunnyo naye nga ekyo kyobuuziza sijja gamba muno kisinde ate twagala musinkana nga ffe abano ba bataano nawe nga kwoli twagala musinkana nga ffe ffenna ffenna abasaka ge entertainment kubanga abasinga ade bagendeyo mu bubondo oshegede mubondo bondo ninga bala ba president Museveni ninga bala president Museveni aha katfetwa ga tugende yo fena fena bulomwa funo omukisa omubuze ekibuzo kati ekija sinzira gamenti a engeje muze mwena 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 katinga tani kokuwa omomo appointment ajambuze exclusive interview nefe twasazeo soko tchikole as a group fena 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 lomuntu gende tumusinkane tumubuze ebuzo byaffe bwe tumalombuze ebuzo yaffe nafe ausanga so tuletera ku meeting gani president Museveni kwa nayo mu meeting atawale wechawa ndikwa muno fana mauli ya sakike entertainment tuina ku meeting achaliwe president Museveni okay onteke de bunyo so we want to meet first Sevo second we can't deny we have to meet president Museveni netu agala kusoka Sevo kubanga kija kunachija kusanyisa nyenje omuntu okola ka promo noga muno mulindindira president Museveni nga akunyonyola yakula yegomba ne mukuyimba checha amuletera okuyimba nga bananga ibuze bakoze ki babigaye batwagala ebimu kwe twagala omubuza then thereafter toke to meeting a president oweggwanga ino tumunyonyole muko ku nsonga ezituluma ngezo zaadi nayo asinkanira abalala ogeza abasubuzi banekolera jange aba boda awone tumunyonyole nenga okusinga omulamu omukulu twagala ku meeting a Sevo omuyimbi okay. Sigamba muno aganye tanagana era ne manager tanagana tukola ki batwalayo tutwalayo wabulu baka muntu buisera mu stilu mu manager we kwa fitwaga kwata makubo macha ti manager amogerede chimara twale tusabane manager no muyimbi ndi manager yake do muyimbi chimara tusabane manager atwe yungeko oshegede agambo muyimbi we atusabira muyimbi basaka aga entertainment bagala kubanga emyaka mingi from 2010 oshegede miaka mekejo it's a full decade naza kompenkon so it wouldn't really be bad it wouldn't really be bad oshegede akubanga fetukola kitu mu meeting after decade watu kale after decade or half a decade ntuvaime miaka 5 ngenda bayo lunako banamwe basaka entertainment muje mbadde ma tujja kubera content era manager je miaka 5 na jatu danga mwe buzo byaffe nekatengeje chiweze decade ati nechirala necha chenja kala otunulemu okusima tuina abana kwa dengene wadewa kubo music we. Nete chiba chibi lo basi. Mako nagami ngeja mwiti kambasi meyoko. Oshegede. Tuwale u. Nache bagase ku. Kukunze. Ku music wange. Ne kugwanga liyange liye nkulembera. Oba mugwanga liye mwenyimbira. So kamba kule chika ambasi meyo. Tuwewe chawa ndikuwa muno gundi. Ne gundi baino kusimu wabu kaa. Echo chine chawa ndikuwa. Nafi watu sima. Techiba chibi.
Okay. Alright, ETV Uganda, that's where we anchali n'abakulu bano. Kakati batata, omuntu aliye yatulaba inzo okwebuuza lwaki President Museveni mwagala, lwaki Sevo mwagala Musa sinkana kati ngali mwabantu babiri ate nga ye Museveni yetegekera kalulu. Kuba mu time eno omuntu ayinzo tunulira nti buli omu ava ayagala kusisinkana mukulembeze. Okay, nyeyanze nge mwami wadde. Akasera ke tugenda mu na kasera ka kulonda. Ekyamazima guno omwaka sigaze emyezi giringa 12. Kale mu kasera ka kanayo kyani. Oba campaign stand kama kwa mwenda. Osegera. Kati sawo no fenga bana maulire abakola entertainment. Enye nsonge tukwata ko nyo. Eranga na watch tegera. Kavalinga Sevo. Si Sevo, no si Sevo yekaeka. Kubanga kabere bayimbi bonna banya kwa bali eyo abamujabira Bobby Wine alawe mu consequences za wezenja ulo ni ate mwami Museveni ya ina kenkizo ya bani security nga ya amani kubanga to dia bene wade esawe no ina rebel yineno onya abantu bakufollowinga isuka mitwa nga 15 ne boti bakulaba nga wa maulire ni ate ngo ina abantu botusako obaka abakufollowinga banji nyo so twagala sekretekeo embera kubanga luli tubaje nga wetuli ni ate bamanyi nti wetuli Ningatinga tukola emirimu mingi nnyo eri eggwanga lino Uganda. Nyega kitwetesetese twagala kubalaga ennambika yaffe ey'ebintu byaffe binyeno tubanyonyole ti abaana abakola entertainment number bloggers tulinamu abantu bangi ab'enjawulo mwenyo sekta eno. Twagala tubabuulire bakola mirimu ki kye bagatta ku ggwanga Uganda. Kyemmanyi oyo omwana oyinza omulabanga blogger. Niye ati nga naye alina kyakola niye ba TV nga gyeziri nga zisinga amaanyi nga omwana ali ogwo ninga akolera ku ssimu ye. Twetaaga tutuule n'abakulu ba gavumenti tubannyonnyole kubanga ye kituyambye nnyo ne tujja mu kaseera akatuufu nabo bamanyi omugaso gwaffe kubanga ayinza otuula natamanya omugaso gwe wadde niye tunaba tugenda tubasisinkana ne tubannyonnyola omugaso gwaffe but considering ddala mu kulonda okugenda okujja babe nga batumanyi kubanga okulonda kuno agenda otutandika tuyinza olekebwa ebbali kigeza wadde ojja kuba tukyalina mulimu ffe jjuga tukola ku bayimbi betulyako nange bendi yako sikira muganda wange so singa tubera considered tujja sigaza emirimu gyaffe kwetaga akalu naffe batubalenga bali abali mainstream bamanyembo bagamba nti walinayo omwana wa nowa NTV oba Delta oba kiyonya TV yonna bamanyi wa ETV nyakola ki ani omulimu gwakola gwagenda oyamba gavumenti ya Uganda ogenda maaso binye si byakwekubira si byakola ki nyeffe tuvuddeyo okulwanirira omulimu gwaffe naddala ffe bannamawulire abakola entertainment sagala bannayuganda abakirabe bubi naye tusaba naffe twerwanako twekunze wamu tetuli bantu bana tusuka bantu nga 13 bonna bali mu kkoozi eno basaba tusooke tugende tubannyonnyole embeera eri egenda otutuukira akaseera kali eri nga bategedde bulungi nnyo ki kye twetaaga nabo batubuulire ki kye tulina okukola kisinga okwetaaga ekyo okay. Omuntu ayinza okwebuuza ali eyo nti mu mbeera eno buli asinkana president kuba mugenda sinkana Sevo omuyimbi naye ate omuntu wa bulijjo kiyinza ye okumubeerera ekizibu okutegeera nti mugenda sinkana Sevo yalabangaera abasinkanye president Museveni so mu mbeera eyo temusuubirayo mbeera eno kuvaamu bantu kugamba nti mwekubidde nga bannamawulire nti musaze saidi kubanga bobiraba bayinza munamugenda kusyo batandika obubaka obwo kyebagamba abo baalidde Chovola watu wakugambi nti twagala ku meeting abantu ba biti bibiri twagala ku meeting president w'eggwanga ngo omukulembeze w'eggwanga twagala ku meeting Sevo finga bana mawulire oteke okavalinga side zombi baba Bobby Wine mukavalinga nga president bwe mukavalinze baba Mayinja naye mukavalinga nga president story jing bankoze mukavalinga mugundi yemu mu line yemu mwembanja ojizanya saba abantu abali ne balowoza nti fa bagende wa president anti nakuzina abantu bachononye Olwabana abantu abasooka okugenda wa president era kino njagala yongera kitangaazaamu nti Mr. President waliwo abantu akabinja k'abantu akajja ne kakutuukirira ne kagamba akagenda okawe essente z'abannamawulire obawe emmotoka z'abannamawulire Mr. President ffe tetulanga ku mmotoka y'abannamawulire tetugituulanga namu tetugimanyi naye tuwulira nti emmotoka gye ziri naye abantu akutuukirira si bannamawulire abakusaba ebintu bannamawulire banga kusaba ebintu nga bagala kwekusaba nga bo bekusenga bo ng'abantu kinoomu si chikirira bana mawulire okitegeera so kana obubaka irambu njaga butukeko mwami mukulembeze w'eggwanga nti ffe bana mawulire twagala kwerabira nga ffe abantu tulinga abantu ngabi ngabina
oba bisatu banamawulire bangi abamanyi 5W zamawulire zitegeeza ki si buli anajje wo Mr. President nti agenda kukikira banamawulire la government zenda banamawulire bangi aba tetuli kabondoka abantu munana tuli bantu ngabina era tusaba nti olunaku lunotuwa tetugenda kujanga botula wano banafeka tusaba basi bazina abanya tutike banamawulire ka center banamawulire bangi mugwanga sikabondoka abantu bana era fetu tatuza kwechikiria ngafe bana abali wano tuna banja batuva kwe mabega ne batu babalonda muffe tukolechi tubachikirire tuogere tuguse ensonga eno so Mr. President ensonga yafe era mwami sevo tukusaba tata omuntu yena aba ina concert kakala mugaba ayogedde ndayagala kutegeka omuntu akufuna ati era manager twagala ku meeting atubulire ensonga zino tugenda yita mu manager batubulire nteekateeka program y'omukulu eri etya ate batulaga muti mugwa omunaana omukulu skedi egenda kuba nzibu nnyo agenda kuba yimba kivulu ku kivulu ebyo byonna twagala tubimanye abani abagenda omuwerekera kw abayimbi okyegera agenda kutambulira ku ki mulamwaki ng'omuyimbi sevo era ng'omwami pulezidenti nga pulezidenti w'eggwanga yitwagala mu meeting mu buntu tetujja munoonya buli wamu pulezidenti tujja munoonya naye sevo kakuve mu kivu twagala ku meeting tukulabe bayinsaba kwongerezako katono nnyo nye ensonga kisinga okulwa twagala omusisinkana twagala tumubuulire bye tukola omanyi wabeerawo okwogerezeganya wakati wamu abantu ababiri muvaayo nga mufunye ekintu ekituufu tusaba ffe twa tubasisinkanye ddala omukulembeze w'eggwanga kubanga yayinza otutegeera amangu olw'ensonga nti ye muyimbi kubanga nyaffe byalimu tujja bimugamba nga linye manyaja we balamu tumanye kikikola ki kyetukola bajja kitegeera mangu nga bo kubanga ye akimanyi kikikola ki kyetukola tubabuulire ki kyetukola ne gavumenti tubuli kyekola ki kyetulina okukola okitegeera kubanga malanga maze okunyonyolegana nomwetegeera tinaffe tujja beera konsidaki tanika okukola emirimu gyaffe bulungi nnyo nga tuwalinye omu akola ki akubiddwa ku gundi. All right, ETV Uganda. Omanyi wemukira ku macha ne musikayo bwe muti we mitwe bwe muti mutandika olaba ebintu ebyo made mutamanyi okuva yetwakira ku macha ne tusikayo bwe tuti emitwe ne mugamba kwagala sinka banji ne balaba ekigenda mbo bakozi yafe ne bagiraba wano we nategeere ebintu ebimuti ejjo twali tuyina ki interview gye tukola omwami yada interviewing nga nakozesa ekigambo this is the new generation coming up mwana ba mawulire nkye nategeddeko nti waliwo abantu abamu ababa bagenda mu state house oba oliawo nga ba mawulire ne babeera neddina paya nga ddina ezo za paya naye sebo nga waliwo lisiti yaliyo ne myaka gy'ekinaana guni bali Francis yafaddi myaka ng'etaano oba ogibala sebo mubatuukeeyo mundeyo mu state house eyo ku lunaku lwa pate nga pate mukolo gukwajja obudongo buno obugombe obuvuga obwabagaga bagamba banange twagala okusasirako omunamawulire munaffe eyafa bale Francis ntukumekando ne bakumakando kuisa etakyuka naw generation eno ye naatuukayo ddi eri nga ne oli bakyamujjukira oli eyafa nga tewali yedda mu kifo kyabaale ate nga wetuli Alright, ETV Uganda obwe bubaka abakulu abakikiridde bannamawulire abasaka aga entertainment baagala kusenkana President Museveni obubaka buno butambuze wenna ali eyo nange ndowooza munantwala oli bulungi sebo siri bulungi siri bulungi landiroad ya maanyi President njagala meeting sevo abantu abakufollowing bakitwala bubi babula batigiru bakubuli bagambi nekirala ndowooza okusinkana omukulembeze w'eggwanga lwakuba nti kati this is my view possibly nti abantu bafuna mindset byajjamu politics nnyo naye nga bw'ogenda mu nsi endala okusinkana omukulembeze w'eggwanga si kibi olaba Harmonize yayimbira president ye Tanzania it's a very big hit ne wano ndowooza bw'oyimba ku president terusobola it cannot be a hit so basically I think abantu baffe oba nga mwe bannamawulire mwetaaga namwe basomesaamu bategere nti okusinkana President Museveni oba tolidde mu nsi erukwewetunaaveeyo nga tetukyuse nga balaba tukola nga bwe tulina okukola bajja kitegeera gye tutunulidde wano sina big hado why because fe kozi yaffe yakusinkana sevo first of all why we've been doing a lot of stories ezabayimbi banna abalala naye nga tetufuna side yate
nga abamu ebyimbi bayagamba biri ku muyimbi ono osegedde abambagamba yatabudde ekintu abambagamba abambagamba muna atukuba atukuba kuhiti kuhiti atuza mukyalo katwaga tumusika nayo gere kweze nsonga. So we want to balance the story gwe muri mudala omukulu okola kyo gusoka side of the story then but tuna amale ekyo ate ebinaddako tuyatujja kwatuba bulya nengo ku meeting ya president si kibi actually yandibadde nga secondary option oba second option. Okay. So church. All right. Thank you guys for watching. Ekyamaze musala atwekweke tujja tuukeeri ensonga balina okuzimanya ezino tutwala n'ensonga y'abannamawulire ngaffe esaana okukyusibwamuko tetuli bubi nnyo naye twetaaga omukulu w'eggwanga atugattizeekokko ku mbeera yaffe tukoledde abantu bangi nendaffe tusaba bakyuse obulamu bwaffe aye naawe atugobya guno omukutu twezimba mutima mbuba basima abamu leba abaguze baba bakoze batya naffe tuli bannayuganda era tusigala tuli bantu nga aba bulijjo tuli ba mawulire tukoledde waneeno ali bakyo aba mawulire bakoze batya naye tunamu malogambe naye nomulimu gwokola oba oli musuubuzi oba okola ki tegeeza naye tumukirooza mu ngeri endala era ffe tubasabye wano mu lwatu twaga tumusinkane era tunaba tugenda tujjakoma tubagambe era tujjakoma waneeno katebe otutuuza tubagambe banna yatuyise tugenda kugenda kitunaba tujja era tujja bakomeza tubagambe omukulu bambi yatusiimye n'ekirala nyongera bakubiriza mu subscribing ku ETV ntumirako abantu bange bangi bali Oman Dubai Jordan Qatar bayita bakadama naye nga bakoze omulimu gw'amaanyi okubanga batambuza enjiri eno era bino byetukola kyetulimu kulwanirisa entertainment abaana abali online basinga bali mu nsi z'ebweru ebasinga okulaba byetukola n'ekirala nkubiriza mikwano gyaffe okuli trending showbiz okuli bosabosa Rita Kagwa bana enemboozi zeno mujije mudde mu japoding yo nga muteka yo bigi ainga amukubye obuchupa neno mujije yo ade bosa songa eno njagala nga bokola bigi ainga amukubye obuchupa ne donizera neno jije yo boboto jirabye mu bikwata ko ne jije yo ujiteke yo jiswimming ku page ezo zonne zeberako nabalala mu nango funye ka clip ngo solo jitemamu baka kensa jamu chenjo gedenge chigenda kuyamba gwanga cholanga chitigenda kuyamba gwengo omuntu nga kigasa gwanga kipostinge bwe tate kikuyamba to kipostinga naye nga tubasaba mu enenjiri etambulire yongere kutambula enyikire mu bantu ate bwemba mupostinga ejo emito gye muteekako emitwe emituufu nti twagala kulaba mukulembeze bw'eggwanga sigamba nti bannamawulire baagala kulya ssente twagala nange kantumireko emboozi eno bonna tubagambye naye omukulu kakensa obadde webuzaabuza mu mboozi eno mukulu kakensa media ku Facebook jayo emboozi eno emboozi ogikolekyo ogiteekeyo ku mukutu ate mu butuufu bwago egende mu maaso pengepenge nkimanyi naawe ogenda vaayo ku mboozi eno data pengepenge vaayo ku mboozi eno naye mu butuufu bwayo kubanga naawe omanye omulama gwe tuliko edemezaya maama w'empozi yani tugendagenda wa maama nzala ya kalangalo ashibaga kato naawe kyekimu tetufudde faayo wanaye munnamawulire ekintu kyakola kyabamawulire tetufuddeyo ffe kino ekintu ekirimu lwaki bona namba yita lwaki bona namba yita ensonga eri emu kino ekintu kiringa bannamawulire basaka ge entertainment kikwata ku muyimbi kikwata ku byamasanyu ku bintu bisanyusa abantu ekiriko it's not anywhere related to politics that's why ngamba Ashibag Kato that's why ngamba Eddie Mezaya omwana we Kalangalo Penge Kakensa bonna abo kirioke bajja kikola kubanga kuba bajjayo ebyaffe bo bajjayo nnyo ebyaffe ne babiteekayo kati eno ne batakikola naffe tujja bamma ebyaffe naye kantumireko njagala okutumirako jjajja wange omukyala Nava Nalongo kutumideko nyonja atumirako mikwano gyange bokka bonabonana ab'e Dubai ab'e Qatar ab'e United Arab Emirates mwenna okusingira ddala yatumirako mikwano gyange egiri e Canada ne United Kingdom okuli omukyala Angel I think noza mugo September to October Angel nyinza okuba nga ndyawo tugenda kujjawo mu America mu United Kingdom kubanga Angel wa United Kingdom tugenda kujja UK tugenda kujja tutekere bulungi nyawo ku
Heathrow Airport wetutukira tuberenge kino tuchikwachi tuchikwasaganya bulungi nnyo. Okay, all right. ETV Uganda, thank you for subscribing. Bobo limupia era kindly subscribe. Abakulu bano bonna bali na YouTube channel banange channel omukulu ono gwendi na ye wano Local TV. Balinda konjogere bulungi. Abantu bagambe banyonyolera ba subscribing. Mu subscribing ku Local TV Uganda. Noza mujimanyi mwa bagitegeera walo neje yita celebrity tracker yuji eyo president we gwanga ajitongoza mugwanga teva mu trending olimba lo olwampenko ni lwasokako katulina ko yengo magendo subscribing walo ne mboze ndalizi kwata ku president we gwanga nesha njaka kutumira ko ku mama fina mama fina we bale kulongosa gwanga lino abantu bakwagala nnyo we bale kujira mongosa yes mwichi mbachereza buze sibifu yes omukulu wano naye na YouTube channel kakalamu abantu bagambe YouTube channel bagitaka kalamu times tebeerako video ebeerako shows zange zenzija akola ku radio mwena bampita King Smith YouTube channel nga bagita Celeb Jazz Extra Celeb Jazz Extra ACELEBJAZZ Extra kigambo extra kiri EXTRA ku YouTube ojja okubanga onsanga ojja okusanga videos era ezisinga okutrendinga n'okuleetera amazima ku bayimbi bo so go there please and please subscribe kagundi kaffe tugambe tuti ojja kweyo channel ojja kusanga akasajja nkasonga awansi akasajja akasonga awansi ku subscribe awo kanyige. All right, ETV Uganda, thank you so much for watching. I've been Nabasajaba. Nabasajaba manyi mu entertainment industry. Beba singa. Era njagala kwebaza. Eno channel gye bayita ETV. Ekoze omulimu gwa manyi mu gwanga. Ate bangambi mukwata n'emikolo. Kibe kiri. Mukwata n'emikolo. Mukwata n'emikolo. Ambi tumwebale okubanga mulaba. Musubscribe ku channel eno. Ate musharinge ebintu by'omuvubuka ono byakola. Tukyali bavubuka bato. Twewagire. Twewagire. Yes, twewagire. Yatuletera emboozi y'omwami oli yoseka. Yaseka yawasa munne. Bye, musobe bulungi. Mweraba. All right, thank you so much for watching. Until next time. Mbagala nnyo. Bye bye.